okutandikira musaza buwekula kooti enkulu emubende etandise okuwulira emisango gy'ebyokulonda omusasi wa Ssebuufu baana ba Kintu yalina ebikira ku bino. Kooti enkulu emubende nkyaleero etandise okuwulira emisango gy'ebyokulondwa egyawaabibwa ababaka mu Paalamenti wamu ne bannabyafuzi ku mitendera egy'enjawulo. Omulamuzi wa kooti enkulu Emmanuel Baguma ngali wamu n'omulamuzi Eva Lusitwata be bakulembeddemu okuwulira emisango gino omukaaga egigenda okuwulirwa mu kooti enkulu wano emubende. Mu misango gye bagenda okuwulira kuliko ogwa minisita w'ebyettaka Nalule Judith Nabakooba gwe yawaabirwa munne mu Paalamenti omubaka omukyalo wa Mutyana Joyce Baagala Ntwatwa ngero na wakanya obuwanguzi bwe kwogatta n'omusango omulala ogwa Museveni William Zindoli ngono embako mu Paalamenti wabwekula ngono yawaabirwa munne Tumwesi Jeffred nga wakanya obuwanguzi bwe. Ku misango emirala kooti enkulu gy'egenda okuwulira emubende kuliko ogwa Ssekaggya Ronald ngono mubaka w'Entwetwe nga yawaabirwa munne Joel Ssebikaali nga wakanya okulondebwa kwe mu Paalamenti kwogatta n'omusango ogwa Gordon Ssematiko ngono munnakibiina kya Nuupu ngono yawaabira Kibedi Nseegumire mubaka mu Paalamenti mu kiseera kino era ng'ali ku tikiti ya NRM. Emisango gino gitandise n'okuwulira ogwa mubaka omukyala mu Paalamenti ow'Emityana nga gwe gugenda mu maaso mu kiseera kino nga n'emirala gigenda kuddiira okuwulirwa mu bbanga lya mwezi gumu gwokka bwe guti. Ssebuufu, baana ba Kintu, CBS FM emubende. Musaza Mawogola omubaka wa Paalamenti omukyalo wa Ssembabule yeeyongedde okuzuula vulugu eyeetobese mu nteekateeka y'ensimbi ez'emyoga. Omusasi wa Omulangira Jimmy Ssekabiito yalina ebikira ku bino. Mu nteekateeka eno ey'okulondoola ensimbi ez'emyoga, omubaka omukyala owa Ssembabule Musumba Mmere Beegumisa gy'aliko mu constituency ya Mawogola West asanze nga bammemba mu gurupu ezisinga bangi beekobaana nga bannaabwe tebamanyi ne bajjayo ensimbi ezo ne babulawo songa abamwera abajjayo essente ezo bakyalemeddwa okuzizzaayo ate nga n'okutereka tebaterekerako ddala. Bo abamu abali mu group sizino bagambye nti basomesebwa kitono nnyo abala tebafuna kusomesebwa na kulagibwa ekyo ekyokukola nga kye kiviiriddeko vulugo ono okwetobeka mu nteekateeka eno songa bo abala balina ekigendererwa ekyokuzibbira ddala. Ebyonga bikyali omubaka ono Mmere Beegumisa aliko ensigo eyakasooli gyagabidde abakyala awamu n'abakulembeze mu ggombolola ye Lwebita kuli okulaba nga bagisimba okwegobako obwavu. Bwabadde akwasa abakyala bano awamu n'abakulembeze abamu ensigo eno ssentebe w'eggombolola ye Lwebita kuli Akabwayi Steven Ssenyonjo ku lw'omubaka ono abasabye okulaba nga bassa mu nkola enteekateeka y'omubaka ono bamusimbe basobole okufuna kye balya ne kye batunda beegobeko obwavu okusinga okulowooleza mu kusabiriza obudde bwonna. Kulwe Akabwayi Steven Ssenyonjo agambye nti ekiseera abantu okweteekateeka okusiga nga balongoosa ennimiro zaabwe kubanga ekiseera eky'ebyobufuzi kyaggwako dda. Nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano e Lwebita kuli Mawogola. Ate musaza Buddu abazuuliddwa nga bateeberezebwa okwegabanya ensimbi ez'emyoga mu disitulikiti y'e Masaka basattira oluvannyuma lw'ababaka mu kitundu kino okulangirira tibagenda kukwasibwa poliisi bakole sitaatimenti. Omusasi wa Ffeto Musange Kayinja kalukuviire ku ntono. Ng'ababaka ba Paalamenti abaasindikibwa okunoonyereza ku nsimbi z'emyoga bawumbawumba okunoonyereza kwe bamazeemu kati ssabbiiti bbiri mu bitundu byabwe mu ggwanga lyonna. Akulira oludda oluvuganya government mu Paalamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti okunoonyereza ku nsimbi z'emyoga mu bitundu eby'enjawulo kulaze nti waliwo abantu abamu omuli n'abakozi ba gavumenti nga bano beegabanya ensimbi z'emyoga nga agambye nti e Masaka bagenda kuleka nga babakwasiza poliisi bakole sitaatimenti. Kino kidiridde ababaka ba Paalamenti Juliet Kakande Nakabuye, omubaka omukyala wa Masaka City, Goretti Namugga wa Mawogola ne Pastor Dr. Abed Bwanika wa Kimanya Kabonera okuloopa vulugu eyeetobeka mu nteekateeka y'emyoga kyokka nga yeetooloolera mu bantu ab'olubatu abaateekawo obukundi bwabwe ne bagabanya ku nsimbi z'emyoga. Kizandi ssente z'omuwi w'omusolo zibeera z'abannayuganda bonna tezibeera za kibiina kimu. Tuteekwa okukakasa nga buli munnayuganda akwatibwako afuna mu ssente ezo kati tusanze ng'ekibiina kimu kumpi be bannannyini ssente. Ekirala emyoga gino bw'oba ogenda okuggyayo ssente mu bbanka abagenda okwewola ate commercial visa y'ayina okuwa recommendation ekitegeeza nti kumpi yafuga sako. N'otunuulira embeera abantu gye bakoleramu nga waliwo n'abataategeerako
oyinza okutambula n'ogenda mu bavubi abatunzi b'ebyennyanja nga bagamba ffe situmanyanga ne ssente zikola ki gye ziri aba boda boda ne bagamba situkiwulyanga nako oga nti waliwo abaafunye n'olwekyo ebintu bino engeri gye byakolebwamu tebyali mu mutima mulambulukufu akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba wano w'asinzidde n'agamba nti wabaddewo abasanyuse nti okunoonyereza ku myoga kuwedde kyokka n'akabatema nti bakyagenda mu maaso mu nnaku eziddako nange nja kwetaba mu kugoberera ensonga eno wabaddewo abasanyuse nti obusajja babu wa wiki emwe weddeko njala kubabikira nti busajja bukyaluwera bukyanoonyereza abadalooza nti byawedde alimba era tuli mukwetegereza tunamaliza ko weekend eno tuli mukwetegereza ebivuddeyo tusaliwa aba reportinga ku police mu bwangu era alooza nti biwedde abaye erimbye twali kyawedde bawe tugenda okuweereza obutereevu bagende bakoleza statement ku police Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ate musaza Kyaggwe omubaka akiikirira Mukono North mu Parliament Abdallah Kiwanuka Kayongo mulima mayuni ayagala gavumenti ekendeeze ku bukwakulizo obuli ku nsimbi ez'emyoga ng'eggyawo omusingo n'ebirala kisobozese bannayuganda okuganyulwa mu nteekateeka eno ereme kuyambako baalubatu. Omubaka Abdallah Kiwanuka yasinzidde ku kitebe ky'eggombolo ekyampisi yabadde asinkanidde abakulembeze b'ebibiina eby'enjawulo ebiva mu ggombolola ebbiri ezikola Mukono North okuli Kyampisi n'Ennama n'agamba nti abantu embeera gye bali mu byensimbi tesanyusa ng'ekyokusooka okubasaba ssente ate balyoke bewole kiyinza obutajjayo mulamwa gwa nsimbi zino. Abdallah Kiwanuka Kayongo mulima mayuni yeewuunyizza nnyo ebibiina ebingi ebyafuna ensimbi ng'ate tebinneewandiisa kubanga abakulira ebibiina bino baaleese satifikeeti nga ziraga nti byawandiisibwa gwakubiri mu 2021 ate nga ssente byazifuna mu December 2022. Abdallah Kiwanuka asabye gavumenti ekomye okuleeta enteekateeka ez'okukulaakulanya bannayuganda ng'ezireetera mu biseera bya bufuzi eby'okunoonya akalulu kubanga kiviirako ensimbi okufa ttogge nga bazifuna balowooza nti babawadde kasiimo ka byabufuzi. Nazijjira mu kaseera ng'abantu bali mu kalulu era bangi baziyita ssente za pulezidenti nti pulezidenti akoze eki. Ebibuuzo bingi biri awo nti ssente zaagenda ku akawunti z'ebibiina eza saako n'eza associations ez'enjawulo nga tebiwandiikibwanga mu mateeka. Ekibuuzo ekinene kiri nti certificate webanga baagigabanga ennaku z'omwezi 12 Januari nga 23 Februari ne mu March ne April tukanga ssente zaagenda konga ennaku z'omwezi 18 December baakozesa biwandiiko ki okugulawo akawunti ezo. Ekyo ekibuuzo kinene nnyo tetwetaaga microfinance support center okukiddamu. Ensonga ey'okubiri abantu baffe baavu mu kyalo eno naye okumuteekako akakakulizo nti neetaaga emitwalo 3 okufuna akakadde ndyoke ntandika okukola ye ate ssente bazigabira emyezi 6 ng'obeera nazo ng'olyokuzizzayo 8% nandirowoozezza okusookera ddala obukwakulizo bukendeezebwe. Okusinziira ku mubaka Abdallah Kiwanuka Kayongo mulima mayuni mu nsisinkano eno waliwo ebibiina ebitalabiseeko naye nga kizuuliddwa nti abamu beewandiisa mu bibiina gye batakola ate nga tebalina na yafeesi w'osobola okubasanga ekintu ekikanze ennyo omubaka nti ensimbi zino zandiba enzibwato okununula. Abantu abamu ne bagenda ne bajjayo ssente ne bazikozesa ku byabwe era kyova olaba omwoga nga takisi omwoga nga bodaboda wontibalabiseeko osanga omwoga restaurant nga ku bonna talina omu ayina restaurant era obanoonya tobalaba obuzibu gavumenti bwe yateekawo ssente za providing ate omuntu alina okupangisa ofi kati obanoonya obanoonyeza mu nnyumba omunoonya agamba nze ofiisi yaffe eri kugombolola ku lwokusatu nze ofiisi yange eri kugombolola ku lwokutaano nga wewali ofiisi era bw'oba obaagala oyagala okwewola woyina oku so amateeka gaagenderwa nti no buli kibiina okutuwa ssente kirina okubeera ofi n'ekyo nakyo tekyatuukizibwa. Baba kulembeze b'ebibiina basabye omubaka waabwe Abdallah Kiwanuka Kayongo mulima mayuni abatuusize eddoboozi lyabwe eri abakwatibwako ensonga babaweeyo ku nsimbi ezipangisa yafeesi ate bwe kiba kisobose gavumenti ewa abakulembeze b'emyoga gino ensako nti kubanga bakola nnyo. Mu masaza Buddu ne Kkooki abasomesa 35 mu disitulikiti y'Ekyotera n'eya Rakai tebakyebaka oluvannyuma lw'akaliisoliiso wa gavumenti okubawandiikira nga ayagala basasule ensimbi za gavumenti ezaawuwuttanyizibwa. Omusasi wa Fesozi Ssekimpi Lwazi y'alina ebisingawo. Okusinziira ku bbaluwa okuva mu ofiisi y'akaliisoliiso wa gavumenti ng'eteekeddwako omukono Mariam Wangadya ng'ono emyuka w'akaliisoliiso eragira abasomesa bonna mu disitulikiti y'Ekyotera n'eya Rakai okusasula obukadde bw'ensimbi 200
mwe mitwalo chenda musanvu muka sanvu mulu sanvu mkumi nanya nga chigambi wanti ensimbi zino zako zisiba mwaka gwa 2014 2015 district echotera byalinge echali wamu ne yirakai kaliso iso wa government yono era tegeza nti abasomesa wano musango okuvunanyizibwa era ugendo kupasa suze ensimbi zino kwekoko kubana naba mukubanene kuchitebe cha district yirakai okuli mchala lozi yawe wamu ne Jamiru Kabito ngano bakwata ensimbi ezali soba mu bukadde h10 nazisa ku account za basomesa ezenjawulo nga tebabulidde na nsimbi zinongechi jeza agenda ko kaliso lisa ategezeza mu baluwa ye nti abantu bano bonna baweredwa ennaku nkaga zokka okulaba nga basasudde ensimbi zino bantu basasudde bagenda kutwalibwa mu mbuga za mateeka abasomesa betogedde ko nobategezeza ti ensimbi zino bazira ku akaunta zaabwe chokanga olwali okuzijjayo nga lwabanene ate abazi basaba nga bawaako emitwalo ebiri nga n'abamubaba wangako emitwalo etaano abasomesa bano beekubidde enduulu eri ssente wa district echotera Patrick Kisekulo onene ategeeza nga ku lwokusatu bwagenda okusinkana n'abasomesa bano atunule mu nsonga zaabwe ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi echotera Musaza Buddu meya wa tauni kansa ye Kalungu mu district ye Kalungu Kiraga John musanyufu olw'omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okulabula ab'ebyokwerinda abadde beefuddemu mu kutulugunya bannansi kyokka n'agamba nti kisaanye kukoma mu bigambo baagala enjawulo erabikewo sabiiti ewedde abasirikale ku poliisi e Kalungu nga bakulembeddwamu eyategeerekekako eryakaggwa bakkakkana ku mutuuze kino bene bamuliriko emiggo egyamuviirako okufa bwe baali nga bakwasa ebiragiro bya kafyu Meya Kiraga John ategeezezza nti abasirikale mu kitundu kino basusse okutulugunya abatuuze nga yadde President Museveni yabalabudde basaana basigale nga balondoolebwa kimalewo okutya okulimba batuuze e Kalungu. Utuufu eneyisa y'abakuumaddembe ebadde teraga bukugu bwabwe na buntu bubalimu mu bo bennyini. Tulina okusoomoozebwaffe ng'abakulembeze b'ekitundu oba n'abantu b'ekitundu okutwalizewamu. Nti obadde osanga omukuumaddembe naddala ffe eno mu bitundu byaffe abapoliisi ne bakuba abantu mu mbeera ey'ezokukwewuunyisa. Omuntu ne bamusanga aliwuwe ne bamuyitula n'akuteekako enkeera n'agamba yabankubibwe bati. N'omubuuza abadde okozeddi nabadde nzigiddewo waka olw'okuba nabadde nfumbira bw'abaana babiti. Kiviiriddeko n'abantu baffe okutuuka okufa okusobola okwewuunya nti abantu mu kitundu kino ekyewaffe eno nga mukyalo batuuka okubwa abamu ne batuuka n'okufa mukuzi waffe kino bwemalegako awo yalutula emiggo mizibu era twagenda omuntu waffe enkeera nga yafudde era tusaba pulezidenti abantu bwe bateeka ebintu bino mu nkola aleme okuddamu kuwutula bantu omumenyi w'amateeka ng'anoonyerezebwako ng'avunaana mu mateeka. Musaza Busira abakulembeze mu Busiro North mu district ye Wakiso siba mativu n'ebyenjigiriza mu kitundu kyabwe nga bagamba nti biri mabega nnyo bwogeraageranya n'ebitundu ebirala ebibaliraanye. Bano bagamba nti newandibadde district ye Wakiso y'emu ku ezo ezisinga okukola obulungi kyabeewuunyisizza okulaba nti mu myaka ebiri omuyizi omu ye yayitidde mu ddaala erisooka mu kibiina eky'omusanvu mu kitundu ekyo ekya Busiro North mu masomero aga bonna basome mu district eyo era kaakati essuubi lyabaggwamu dda okusinza zira kuba kansala ba district okuva mu kitundu ekyo ekya Busiro North okuli Kirumira Edward Santos akiikirira Gombola ya Namayumba Juko Uzairo akiikirira Masulita Town Council Sebufu Saziri akiikirira Namayumba Town Council n'abalala ekisinga okubeera likiriza kwe kulaba nti ekitundu kyabwe kisigalidde mabega mu byenjigiriza naddala mu masomero agaabo n'abasoma ate nga abaana bangi bagajjumbira sabiiti ewedde nnyini ntebe wa district wa Kisomatia Lwanga Bwanika yalonda omumbejja mazzi Maculate Nkinzi okuva e Masulita amuyambeko nga minister we kati ow'ebyobulamu ebyenjigiriza n'emizannyo okusobola okutumbula ebyenjigiriza n'ebyobulamu ebitali birungi mu kitundu ekyo. Kansala Kirumira Edward Santos wamu ne Juko Uzairu ne Sewufu Saziri bategeezezza nti kino bakisanyukidde nnyo era balina essuubi nti bajja kufuna enkyukakyuka mu kutumbula ebyenjigiriza n'ebyobulamu nga bateekawo enjawulo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze.